Kati okusikiriza ba customer. Ekisooka byonna gwenga nanyine business. Ogenda kuyiga okubeera patient. Tewaliyo teeka ligamba nti wonna otandika olwaleero okusikiriza bagenda kujja. Naffe mutulaba zino brand tuzizimbidde emyaka n'oteekamu hard work. So patience, but olina okuteekamu hard work. Ki kyentegeeza? Bwe mbawo ekyokulabirako. Nze nga nsobola okukeera ssaawa 11 nga mmanyi nti abazadde ba waliwo essomero wano Green Hill Academy nga ddene liri wano kuba nali mbeera ku kkubo lino era ne ŋŋenda ne nnyingira parking eyo ne mbalinda buli aleeta omwana nga muwaka flyer olwaleero ebintu biyinza okuba nga bikyuse bw'oba oli awo Green Hill efaayo nnyo ku ani ayingira parking naye mu biseera ebyo ne nnyingirayo nga nva okusaba ku kyaki buli muntu azze mu kkanisa ne nkwata akapapula ne mugamba waategedde fumba keeke kino ki kye kituyambamu first of all abantu b'ogamba bwe baba nga bakumanyi automatically they trust you kati we ntunuulira ku bakyaki oba ab'enganda bakumanyi basaba naawe bamanyi nti oli muntu mulungi tolina buzibu togenda kuwaba bintu bibi kati trust already weeri ate omuntu akulaba nti otaddemu hard work nze nnyumirwa nnyo okuyamba abavubuka ng'omulaba avudde mu kye tuyita comfort zone akedde ku makya ajje ayiye afune engeri gy'asikirizaamu ki customer omwana oyo aba nkwasa ekisa number one ne wemba kyatunda sandi kiguze neesanga nga mpulira njagala okukola ki okumuwa ssente so oba oli eyo ng'otandise business katugambe nti eno eya baking teekamu effort tosobola kusigamu buli nga weebase gw'ogamba ozuukuka ssaawa nnya olyoka otandika essaawa nnya okunoonya abanaagula by'onoolya mu biseera ebyo nga ntandika bake for me eyo nga neeguya olina okweguya bannange tewali nanyini business ejja okukula nga teweeguya ba customer customer wakeera n'agamba tino ssaawa nnya keeki yange ngyetaaga gwe zuukuka 11 ogifumbe tulabe oba onoofa nga seyinga eyo bwegamba nti no what doesn't kill you makes you stronger zuukuka ssaawa 10 ofumbe keeki okole ssente tulabe oba onoofa tojja kufa so tulina okuyiga okweguya and at whatever level the business is at olwaleero okweguya bannange tuyiga okweguya ng'onookola business toyinza kweyagalira ku bakasitoma yes bakasitoma abamu banyeeza kituufu kasitoma ayinza okujja ng'ebizibu byafunye awalala ate n'akola ki n'abiteekako kwe naye gwe kasita okola ssente ignore oba ayomba oba ayogera bubi ignore abo babaawo naye n'omanya nti ndaba abasinga obungi balungi so it's not like every experience egenda kuba mbi eri ggwe so oba ofunyeeyo embi emu kasita omwenda balungi weeguye okole ssente siwulira nk'omuntu afa lwakuba akedde keera okole omalirize mangu weebake mangu ekyo nakyo kikola okay keera okole keera olabe ng'abantu bwe bajjira okunona ebintu bye basabye biri ready then woolumaliriza ssaawa 11 genda weebake tusooka ekikulu ssente okoze eki ozikoze naye omuntu atakeera omuntu atakwata budde bannange oleetera kasitoma okunyolwa naffe bitutuukaku era mbyogera lwakubanga bibaawo mujjukire ffe tuli bangi nze nnyinza okubanga ekyokkeera nkimanyi nti kikulu naye ate n'osanga ng'omulala gw'enkola naye takimanyi ekyo kye kintwala ku nsonga yange ey'okubiri nanyini bizinesi fuba okulaba nga otoola ku ssente z'okoze n'otraininga abantu b'okola nabo kuba bo tebajja kuba na vision gy'olina nga seyi ngwegamba nanyini mufu yakwata awawunya gwe nanyini bizinesi gwaba agirumirirwa okusinga abalala sigamba nti nno bambi abakola naawe tebalumirirwa ki bizinesi
Nebwe nanyini yo ennumirirwayo ate yanjawulo kuki kubanno. Eky'okuuma ba customer kye bayita customer retention. Bwe nasomesa olwasooka nabagamba, mu buli ky'okola mu business fuba nnyo, sigamba nti tteeka, naye fuba okulaba nga toseera nnyo by'otunda. Eyo y'entandikwa y'okuba nti no customer tanyigirizibwa nnyo mu nsawo ye ng'akusasula, naaba nga kimwanguyira okukola ki okukomawo. So fuba nnyo okugezaako okulaba nga ebintu by'otunda biri affordable, n'ebiba nga bya bbeeyi nga gy'obijja wa bbeeyi. Naye nga waliyo abaasoma business, saasoma business, I just pick up these nuggets as I go along. Naye abaasoma business yennyini balina ne formula ezigamba nti nno bw'osuubula ekintu ku ssente bwe ziti. Tugenda ne tutula n'abasuubuzi ku nnyonyi n'agamba, bwe nsuubula ekintu ku kaŋŋamba 10,000, bwe nkireeta wano nina ku multiplying by 2. Why? Oba by 3 actually. Mba ntaddemu, gisuubudde ku 10, nina okuteekamu freight okukireeta wano, nina okusasula emisolo, then nange ngatteeka amagoba genkola ki genfuna. Meaning, bw'oba oli eyo ng'okola business, tekiba kirungi kuddira kintu nga keeke eno. Kaŋŋambe nti twagitaddemu 15,000 gikola. Kakati kiyinza obutaba kya kirungi nnyo okugitunda ku 300,000 gwe ng'oyagala 100% profit. Naye oba obalina abagenda okigula, fine, but make sure obakutte bulungi, oyongerezaako ki ekirala apart from the quality of work, ekigenda okusikiriza omuntu okukomawo akuwe 100% profit. It's very rare okusanga business nga omuntu kya tradingamu afuna 100% profit. Mukyosaamu, unfortunately, saasoma business okubawa percentage ezo, naye nga zibaayo bulungi ne bagamba percentage eno ye yandisaanye okukola ki okufuna mu profit. Make sure you give value for money. Value for money. Omuntu we ntola ssente zange nenze kusasula, am I getting value for money? Keeke eno oba yenkana bweti, bansonyiwe actually abatunda ebintu ku makubo. Waliwo gy'ogenda n'ogula obummonde nga eddebe nga wansi alina kye yateekayo. Kati wateekamu obummonde butandikira wakati ne bwambuka. Kati nze nzijja okusasula nga nsasula ddebe ki ddamba. Kye kimu ne keeke eno. Nyinza okusalawo wansi eno ne nteekayo ekintu ekirala ekitali ki keeke. Gwe n'ojja n'osasula ng'omanyi keeke ennene yenkana bw'eti. Tekiba kituufu bannange. Tekiba kituufu ku muntu wa bizinesi. N'otunda olugoye olumanyi lungi luvaamu kkala, gwe walutesitinze wa waka n'oluzza ku mudaala. Kati omuntu oyo anaakomawo atya? So tuwe value for money bannange, abantu ng'okola business, tuwe value for money. Put your best foot forward. Bw'oba osaavinga omuntu, musaavinge ku budde, musaavinge ekintu ekituufu munda nga kinyirira, asanyuke nga byasanyuka bituufu. Ssente ajja kudda ku ngeri n'endala. Ajja kukomawo mugambe nnyongedde namu, naye lwakuba yasanyuka luli tajja kukola ki kufaayo. Poza ensonga endala enkulu ennyo. Ffenna tusobya, tewali bizinesi etasobya. Bw'oba osobezza okola otya? Nga wasobezza ng'obadde osaavinga omuntu, kale katuwa ekyokulabirako. Obadde toliiwo, oleseewo omwana mu kifo ky'okusena kilo 2 n'asena kilo 1.5, ate n'addayo ssente zammeka za kilo 2. Kasitoma n'atuuka ewuwe ng'alina akapima n'azipima nga teziwera, okola otya? Nanyini bizinesi nkusaba, nakyogerako dda, beera ne integrity. Amazima gatufuula ab'eki? Ab'eddembe. Tewali bizinesi etaliimu kufiirwa, naye mu kusobya mubaamu nnyo okufiirwa.
kuba jukira okolerera kulabanga customer akomawo tomulekanga anyeze labanga okola buli ekisoboka kati nze nja kuwe ekyokulabirako kufa oluusi ebintu bitusobako keeki ne ziyitiira obungi ate zonna nga ziriko decoration w'amaanyi abazikutte bazikwatidde mu bifo bya mirundi nga mukaaga baweereza tugenda okutandika ozikola nga kye bakusuubiza kasitoma nti tugenda zikuwa ku ssaawa gundi ne kirema and it is genuine we've done everything possible ekisooka byonna tuyige okwetonda apologize communicate before time tegeeza kasitoma oyo tufunye obuzibu bwe buti ne bwe buti tusonyiwe osobola otwongerako mu budde kale oluusi katugambe ne bitugendera bubi ne tubeerera ddala leeti kitutuukako wano naffe abamaze mu bizinesi ebbanga lino era oluusi ku social media tubalaba nga mutuddiza fino ne tudda mu meeting ne tugamba bannange kino tukikusalidde magezi ki communication toyinza kubeera mu bizinesi n'ogamba gwe tofiirwa gwani gwani atafiirwa lowooza ku mutima gw'oli omuntu akuwadde ssente ye awulira atya you've ruined the happiness oba ogenderedde oba togenderedde oba factors ndala ezeeweruza ezikireese ekikulu kya byonna oyonoonya olunaku lwaki lw'omuntu oyo so kakkana okkirize nti byazze bubi n'ogamba kasita bulijjo bijja bulungi weetonde otereeze okutereeza kuyinza okwetaaga okuddamu ki keeke nnamba eno nga bw'ogiraba bw'oti nga tomusabye yadde ki ekikumi ago magezi anti mumbuuzizza abakasitoma tubaretaininga batya mubaamu okuteekamu ssente